Okyala ba programu WUJJAALA. Gwe yakatwegattako munnange twagala okujjukiza nti programu eno WUJJAALA ekutuusibwako banno oba bannaffe abamutaasa Hub Research Clinic. Abantu abo bakola ki? Bajjanjaba ndwadde nga ki? Bajjanjaba endwadde zonna zonna. Pulesa, alusa, sukari, gano magumba gannuma, gino migongo, omutwe gunnumirira, olususulusi, usesimayi luli mu binnamakula. Babi kirininga n'osigala ng'oli mu pya ng'onyiriro kamala. Ate bannaffe bano bakozesa era nga bodentabo ddagala lya kinnansi. Liver meat gyaffe gyawano. Yes, tebagenda bino bya nsaasi biki biki. Naye bakuwa ekintu. Otyo. Nawe ng'okirabirako ddala nti lino ddagala ate ne likolerawo. Omuntu ajja kwebuuza nti bo bajjanjaba batya. Ng'ofunye obulwadde bonna bonna nga tebannakuwa ddagala lyonna lyonna basooka ne bakebera mu nkebera ey'ekikugu era ey'ekisawo. Eri recommended ne balyoka bamanya nti oyina sukaali ne bajjanjaba sukaali so si kuwa ddagala lya sukaali nga bajjanjaba mutwe. Okay, be bannaffe abamutaasa Hub Research Clinic. Tukomye ku chi Frank. Okay, ndeeta ensonga ey'okubiri. Okimanyi nti abaami abalina sente bano balina waliwo kyotera tugambe olukwanirizo ekyo nkyo byonna mbizingira wamu. Naye Frank, tunuulira embeera eno. Mwami alina sente naye Frank njagala okkiriza embeera eno. There are men abajooga. Frank zempiira wenjogera n'ekitu ekyo njagala okukaaba. Omusajja alina sente akola atambula agenda ku country bikiwa ebitu naye nga sente weeri. Otyo. Naye Frank twajjirwa Facebook, twajjirwa WhatsApp, twajjirwa biki? Ate awo wetubeera n'abakyala abalina ebbuba. Abakyala ebbubali nga limusindika n'okukebera byatalina kebera ogwo mulama twagulamatwagulamaaogeraktng ako naye nkuleetera kino. Omwami lwakuba omukyala akuguddemu nti munnange okola ki? Okwana. Naye ntula nenkugambako munaye Frank gwavuba okwana ozaalayo ate wayongedde n'okwana nkuguddemu lwakuba nti mmanyi bambi nze siina sente ngenda kukkakkana kubanga gwo oyamba abeewaffe munnange era ng'omukyala nina okurespekti ng'omwami. Frank abaami abalina sente bajooga awo oliirawo luyi first class. Olaba okubya ebbaawo ng'omukuba olwa business associate we nedda ngamba omwami omwami nga yakuba omukyala ate n'okukubaera ajja kukuba nkuddiramu ensonga eno. Ensonga eyo ekola either way. Anti linda njagala reactinge ku kyenjogedde nkugambye Frank buli w'okwana ozaalayo kati era wazadde naye munnange obulwadde biki? Frank lwakuba alina sente z'onkweguya bambi ondabirira olabirira famire yange olabawo nkuba oli ani yagambye okebera ebintu byange flower lwakuba nti otaddemu mu kifo ky'ensonyi ky'okwetowaza ensonyi zifudde obusungu lwakuba nti otaddemu embeera ey'okuzaala. Kati abaami ate ng'olina sente nga sente zikusukuma kukola ekyo obeerawo wabye okitegeera naye waliwo ate n'olumu abakyala bakyala baffe nze omukyala bw'ajja mumaka ewange nga nina sente nga talina sente taddayo kuba mwavu lwaki taddayo kuba mwavu kuba abeera part of me aba afuuse kitundu ku nze owulira kati bw'ajja ewange alina okumanya bba wange yes alina sente naye akolagana na baani era bakolagana batya abakyala basinga olw'okuba abaami bammwe balina sente mugenda ne mutandika ate okukola okujooga oba akatijjo naye okumanyira okw'enjawulo nti mujja mu maofiisi gaabwe ne mutandika ovuma abakozi baabwe akutte babula ye sekuritale we tunuulira embeera eno ondaze kiri nange nenkikkiriza tuli mu kuyamba bantu akutte babula mutadde mu ofiisi ye babula ye sekuritale we dressing y'aba sekuritale eri principal nga bwe mulaba looya owulira omukyala akola mirimu gye gw'olwokuba tosobola kwenyiriza olindera nina sente nzikuwa i facilitate you naye oyagala era nkulondere naki kyoyabojja mu ofiisi n'otandika otuluganya omwana w'abeene kati kyekiri era kye twatunuulidde nti ogenda mu facebook otandisa okulondoola atukolagana na baani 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 naye nkugamba abazaala abaana abakyala beddeko wadde abakyala mweddeko yiga omwami wo sente yazifuna atya era azikola atya setogenda ng'olondoola nawe abaami nagambye abaami ng'olina sente nga zikudrivinga okukola ebintu ebikyamu
I don't agree with you. Yamba family zo esatu. Ekirala we kijira. Abami abalina sente temuina njogera. Bad communication temuina njogera. Kwatas gwe. Mwami, munange. Sikusabe na kusaba gwe. Ochebase. Sente za gundi zizawo no kanyuga. Why do you do that? Temuina njogera. Muina sente tetuganye. Na yefune njogera. Munange gunde gundi kwata. Sente zizino zaki na chino. Njaga wunzikane chino, edamaliza na chino. Nti yadenga tuina sente. Tusoka tutekewo omukwano, personal friendship ne munno gw'oli na emaka. Kyekyolwa kintu kijja kuyamba okubanga tomwogerera bubi yadenga oyina sente. Yes. Ate namwe ababikola, you can reverse the thing. Osobola n'okwetondera mukyalawo. Mukyalawo gy'asinga okumanya nti omwami wange alina sente yepanka nnyo tagambwako. Kakana weto wazi mugambe baby nsonyiwa bino bibaddewo tukyuse obulamu tutambule tugende maaso nze nenkomekereza nga ngamba nti abakyala bw'oba ng'omanyi ekizibu kyo ate ng'omanyi ekizibu ekyo tekiri kugweka wabula wakijja wala ne famire yammwe temulina sente ate osanze mwami alina sente gezaako okugyayo obukyala bwo okkakkane mujjukire nti ffe abakyala tulina engeri gye tubazaamu ebyaffe mukitegeera omwami ono buli lw'omu bebisha n'omukwata nga bebi wali tesumulukuka ekyo akoka abakyala abami muziba amatu obanga oyagala okufuna batubbe wekitwala naye obanga oyagala okwezimba n'omwami wo gonza olulimi ate beera wampisa kitegeera awo mujja kusobola okukulaakulanya amaka tugendako maano olunaku olwaleero tuba tetwagala baleka twagala okwebaza bannaffe abatuteekamu sente abamutaasa Habo research clinic abo bannange buli ndwadde ekuluma gendayo bugenzi twagala okwebaza abadde ku kamera twebaza omukyala nakatinda netugamba kulika bebi lika bebi noldini ne mahadumu abasinga ku kamera eyo producer fenanzibi kyokola kyamaanyi webale oli wakabi gwasinga tugendako maano tubalekereyo omukugu wa laabu tubasiibula netugamba nti abami mweraba n'abakyala okyala ba programu WUJJAALA ngewagiddwa Dr. Mayanja Dawuda amanyagange abantu bangi ne bafuna okwolesebwa eddagala efunye abamutaasa Habo Joint Research Clinic okyali ku WUJJAALA Bukedde TV 1 nange Sophie Love mukwano twagala senga atayogere ku baana abami abalina sente ennyingi zo nga mutufu zaasukka nga mukyala we tamulabamukaabo tamuwa kitiibwa olw'okuba ye alina sente akoma awatumbi budde alina engeri gy'amuyisaamu twagala senga nammwe abakoneko afune kyabagamba mulina kweyisa mutya mu maka abalabi bonna aba Bukedde TV aba programu WUJJAALA ku Bukedde TV mwena banange mbagamba bwenti nti ebigambo bino bye tuba twogera tetunyumya mbunyumya naye nga tuba tuyina obubaka bwe twagala butuuke ku bo tusobole okuba nti bw'oba obubaka obwonga bukutuuseeko obuyige embeera eno eveewo fenna tusobole okuba nga tukola ki nga tukwatagana tusobole okuzimba eggwanga lyaffe n'okuzimba amaka n'abaana bano be tuzadde basobole okulaba nti omulamu ogw'okufumbira kiba kintu nga kikulu tusobole okuba nga tuyasinga owasa omukyala nga munaku omwami singa waso mukyala nga munaku ewaabwe walabayo ng'omuwasa kuba omuntu ono okumukwana topapira mu papire bw'oba omaze okumwagala ng'omaze okumwagala ng'otegedde nti kati omwagadde ate banaku ewaabwe gwe bw'oba osobola ngawe wawaayo nti omwagadde kulaakulanyaayo ng'omwami alina sente kulaakulanyaayo okusinga tetuba n'omulangira nga buli kaseera oba gy'alaga nze totwala abaana bange eyo mubonako nga gye mufuna mugenda okuliisa abaana nge mugenda okubasuza obufaanana bwe wati kubanga jjukira nti muba mwamala dde okufuuka omuntu omu okiwulira kubanga oba omaze okufuuka omuntu omu mpozi ate olina kwotambuzaako sofiya omukyalo omwami ono okuyisa mu mukyalo ono amaaso olw'okubanga alina sente baba bafumbirwa bufumbo buno obwempeta oba buno obwakawondoka ku byeddirisa oba bbaala yampa kakati twogere ku bwempeta kubanga buno obwempeta buno buba bumanyiddwa abantu bangi
ababa bali babumanyi naye waliwo obumanyiddwa nti obwo bumanyiddwa mu buwangwa bwaffe mwami yatuuka ewammwe naye wagende ewaabwe omanyiddwa nti gwe mukyala we kubanga oyo lwaki tusooka okutunuulira oyo nti buli akaba kaguddewo olwokuba nti oba omanyiddwa mu bantu bali bonna tubagattire wamu naye kansooke njogere ku abo lwa nsonga nti bwe tutuuka bana bw'obanga ogenze mu maaso g'abakabona wabeerawo okulayira mu bulungi ne mu bubi mu bwavu ne mu bugagga mu ndwadde ne mu bulamu kati bba abantu bano olwokuba nti abantu bano baba balina akaseera akatono abasumba oba bakabona tebaka nnyonnyola nnyo kakolaki kukagaziya kati yoli wabanga owekitiibwa nga yayogera n'agamba nti no mu bulungi ne mu bubi ono agenda n'alowooza nti ndowooza feesi obulungi obwaki obwefeesi nti bwe buba buwedde osonga yadde nabo baba babwogerako naye bwe bwonna bwe bulungi obwayogerwako obwo obw'okuba nti ewaiwooli si walungi naye olw'okuba nti mwayagana nate nga mwalayira kati awo wonna olina okukkirizaawo okiwulira kati notagamba nti olw'okuba nga twalayira obanga mwalayira ne mufuuka omuntu omu kati olw'okuba nti muba mwamala okufuuka omuntu omu olwo buli omu ateeka okufaayo ku njuyi zombi naawe nofa ku ludda lyo olw'omukyala naye naaba nga asobola okufaayo nomusobola okuba nga mutambuza so notagamba nti olw'okuba nga olina sente nooba nga obogolera bubogolezi omukyala bw'akusabako nti oba ayagala okugenda ku bantu b'ewaabwe toyagala omuntu w'ewaabwe bw'ajja ng'omugamba nti nzaba abantu boseetaaga batuswaza oluusi n'abeera ku geeti okwo n'akonkona nga teriyo omuntu asobola kumuggulira kubanga tebatuukana na mutindo wate nga omukyala kimunyiiza kubanga oli abeera ki nga muntu we tajja naye kukkiriza ebyo bigende mu maaso okuba nti omuyisaamu ki amaaso era ekivamu ekyo ng'obufumbo kwe kukola ki kwe kukyankalanya oluusi omwami agenda n'abeera ng'akomyewo awaka kati akomyewo awaka omukyala n'otafuna kadde omwami n'obeera nga abadde akomyewo awaka olw'okuba nga gwe okimanyi nti bwekito bwe kiri gwe n'otwala ebiseera byo bisinga obunyi ng'oli ku mwanawo oba oluusi oba omusiba nviiri oba oluusi olina akazannyo kokoolaba ku ttivi omwami ono n'abeera mu ntebe bw'amala okubeera mu ntebe biri bye tugambyeko byonna bye bibireeta n'abeera mu ntebe bw'amala okubeera mu ntebe n'adda ku laputoopu bw'agivaako n'adda ku ssimu n'ayayuuya nga gwe tolina kyoyinza kulowooza kugamba nti oba kiri bwekiti okiwulira ebyo byonna bireetebwa olw'okuba nti oba tomaze kumanya ki gwe ky'oli mu mutima naye oba omaze okukimanya ky'oli byonna ebyo omanya nti kino mu butuufu kyenteekwa okukola ki kyenteekwa okukola kubanga essente zino ebiseera ebisinga obungi ziggwaawo bwe ziba ziweddewo ng'ate munno omaze okwedibaga mu maaso ge olwo ate awo okolawo otya okiraba naye oba nga mukutandikwa nga mwatandikirawo nga mukukwatagana bulungi n'obwe ziggwaawo era musigala mutambuza ekintu kyammwe sofie nkubuulira ebintu bino ebyobufumbo bintu bizibu omwami alina sente nga wamusanze nga talina mpisa omanye eri omuntu nga omwami alina sente naye nga alina empisa empisa nga zirimu sente mweyagala awaka naye ngaomwami talina mpisa nga talina sente sofie oyinza okugujulirira oggula omuguwa wejje mu nsi muno ekyokusooka kya byonna gwe omukyala batakutwala nga kintu kikulu ne bw'oba omugambo ekino nga kyakuteesa gwetobeerako kyoyogera bw'aba akomyewo awaka n'oba nga amwekejeza kati nga omuntu wogana omwami wange akomyewo awaka ndeete kano ndeete kali aba takusigwe gw'aliko ebiseera ebyo ebisinga obungi bwali badde mugandi wakati kwosemberekawo mubeereko nga kyemwogera ye noobeera nga ye wa gureedi ya waggulu yasoma n'atuuka waggulu nga gwe tewatuuka olinawe wakoma awo buli kaseera kyakugambanga engeri gy'otaasoma engeri gy'ofaanana bw'oti ky'ova ofaanana bw'oti n'ekyokusooka oli munaku nze ebiseera byange ndiringa n'abaana abalina sente kwegamba n'obeera nga n'ekyakuleeta obeera omufumbo nga tokikola ki nga tokitegeera naye nkubiriza abakyala bonna oyo bw'oba omutegedde nti bwato bwafaanana nga te n'obufumbo obwagala oba olina kukola otya kino ky'oba oteeka okukola gwe bw'obanga okakasa nti ddala omwami obwato bwafaanana ate omuyinamu abaana ate tojja kubona wano nawali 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 kuba oyagala kubanga eriyo sofia abakyala abamu nga bo mu butonde bwabwe tamanyi kutambula nti ŋŋende njagale wano nawali nawali ng'ayagala abeerawo wamu kyekiri kyennagambye sofia nti abeere omusiru agume ayige omwami wo ono nti bwato bwakola ki bwafaanana naye waliwo waatuuka n'abanga ate ebintu abikutta abikasusa ebweru okitegeera nga ne bw'oba ogumirawo nga mu butuufu omala biseera nga bikutta abikasusa kuba olusi baba nebbogo n'okkuba nga bakuba abamu kati woba okyekole benaga n'okunviira nviira okitegeera kati ebintu ebyo byonna tuteekwa okuba nti fena tubitunulamu omuntu n'akimanya nti kiri bwe kityo omuntu n'oteekwa okumanya nti kati mu butuufu oba nga kino kinsobyeko kankikole bwe nti